Mukama yasobola Yesu Kristu yazukira mu bafu yasobola buli lulimi lwatule nti Yesu yasobola ye wakisa Yesu Kristu yazukira mu bafu ye wakisa buli lulimi lwatule nti Yesu ye wakisa. Osaanidde Mukama, tewali n'omu akwenkana, teri n'omu alinga ggwe, tewali n'omu akufaanana. Tukuyimusa, tukugulumiza, tukutendereza. Atwagala, gwe atumanyi era atufaako, atulowoozaako obulungi, atuteeseza obulungi. Ayi Mukama, tewali n'omu akwenkana. Atuwadde akawungeezi akalungi okubanga tukusinza era nga tukugulumiza. Otuwadde akawungeezi akalungi okubanga tukutendereza. Mweno restoration service, ayi Omwoyo wa Mukama, olina bw'ogenda okuzza obujja, olina bw'ogenda okutaasa, olina bw'ogenda okulokola. Ayi Omwoyo wa Mukama, waliwo bw'ogenda okuwonya, waliwo bw'ogenda okuzuukiriza amagenda gaabwe, waliwo bw'ogenda okutaasa mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Kwe kusaba kwange akawungeezi k'olwaleero, Mukama obeeko gw'oyamba, obeeko gw'osaasira, obeeko gw'otaasa. Ayi Omwoyo wa Mukama, mu saavisi ya leero wabeerewo awona, wabeerewo asumululwa, wabeerewo ateebwa, wabeerewo asumululwa. Omukono gwo gukke mu ngeri y'enjawulo, ekitiibwa kyo kirabisibwe mu ngeri y'entiisa, amaanyi go gakke mu linnya lya Yesu. Obulungi bwa Katonda bulabisibwe. Taata owonye, osumulule, ozze bujja. Ayi Omwoyo wa Katonda, ozze bujja amaka. Ayi Mukama, ag'omukyalo oyo atudde mu ddiiro awo, ayi Katonda wange, ozze bujja amaka g'omusajja oyo. Ayi Mukama, ozze bujja emirimu egyo. Ayi Katonda wange, mu linnya lya Mukama, ozze bujja obulamu bwabwe. Ayi Omwoyo wa Katonda, owonye emisaayi gibadde emirwadde. May you heal blood that was sick in the name of Jesus, mighty Savior. Your word says that you cleanse blood that was not cleansed before. It is my prayer this evening, Lord, in the restoration service, mighty Savior, restore blood, restore lives in the name of Jesus. Bring healing, bring restoration. Heal your people, heal your children in the name of Jesus. Let your power be manifested. Let your will be done in the name of Jesus, mighty Savior. It is my prayer, King of Glory, that you open the eyes of the blind in the name of Jesus, mighty Savior. Cause the dumb to speak in the name of Jesus, mighty Savior. Let your goodness be manifested in the life of someone, Lord Almighty. Let your goodness be manifested in that ladies and gentlemen's business in the name of Jesus, mighty Savior. Cause those business to come out wherever they were drowned from, Father God. Cause them to come out in the name of Jesus. Cause that family to be sustained. In the name of Jesus, I'm praying reconciliation in that family. In the name of Jesus, reconciliation in the name of the Lord Almighty. Be manifested, be glorified, be exalted in the name of the Lord Almighty. In the name of Jesus, mighty God. Father God, I give you praise. Lord, I honor you, King of Glory, because you are God. In the name of Jesus, mighty Savior. Fix your people, fix your children, fix them, mighty Savior. In this service, mighty God, fix your people, fix your children, Lord Almighty. Be a God in their lives, mighty Savior. In the name of Jesus, mighty God, we give you praise, and Lord, we honor you. We give you praise, and Lord, we magnify your name. In Jesus' mighty name, amen, amen, amen. Mukama akuwa omukisa, gwe ampuliriza era yataddeko dda okubanga ondaba. Katonda akuwa omukisa ogw'amaanyi, akuyimuse, akusanyuse mu linnya lya Mukama. Mu saavisi olwaleero, Katonda akukole bulungi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Tuzze nateera nga Cornerstone Christian Fellowship, tuzze ne restoration service olunaku lwaleero. Buli lunaku lwokubiri tuba ne service ey'okudda obujja, tugiyita restoration service. Bangi Katonda bazizza obujja, amaka mangi Mukama agaterezezza, bizinesi nyingi Katonda zazizzaawo, obulamu bungi Katonda bwawonyezza. Katonda ng'akola ebikulu mu saavisi ng'eno. Naawe wampuliriza era ndaba, njaga kukuzzaamu maanyi. Katonda agenda kukola bulungi, agenda kukulokola, agenda kukusanyusa, agenda kuyamba amagenda go, obulamu bwo bugenda kutereera mu linnya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Ebirango bitono nnyo
olunaku lw'enkya tutandika ka meeting yaffe ku kanisa yaffe eya side z'Entebbe. Entebbe tuli mu Akrite Kakungulu City eri Sunny State. Tulinamu ekkanisa, tugenda kuba ne service yaffe, tugenda kuba ne ka meeting etandika olunaku lw'enkya ennaku z'omwezi 10 olunaku lw'enkya ku lunaku lwokusatu tutandika ssaawa 8 zennyini. Tugenda kuba tutandise gwabeera sayidi zeeyo nkwaniriza nnyo nnyini ddala. Tugenda kuba ne mukadde waffe omusumba Fred Kasule Saalongo agenda kuba nga aggulawo olukuŋŋaana olwo. Kigenda kuba kyamaanyi. Tuyise amakanisa gonna agatwetoolodde, abasumba bangi be tuyise, ab'emikwano, abaweereza, abayimbi bagenda kubaawo. Jangu togezaako n'osubwa, obulamu bwo bugenda kukyusibwa. Katonda agenda kukuyamba, amagenda go gateekwa kukyusibwa, oteekwa kutuuka mu magenda go gwe mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Omutwe gw'olukuŋŋaana olwo twagugye mu kuva 17. Buli kinoomu ku ffe alina amagenda. Mukama ebaziwe. Buli kinoomu ku ffe alina amagenda ag'okuwangula. Tulina amagenda, buli kinoomu ku ffe alina okuwangula mu magenda ge. We must win in our destiny. So njaga kukuzzaamu maanyi kubanga naawe ogenda kuwangula, ogenda tutuuka mu magenda go ng'oli muwanguzi, ng'oli ku ntikko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Buli lunaku mu kifo kino tuba ne lunch hour fellowships. Buli lunaku mukadde waffe abaako n'abaweza b'enjawulo nga bayigiza ekigambo kya Katonda, era abantu Mukama bakoze bulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Buli Lwakutaano ng'ekkanisa oba ng'obuweereza n'amatabi gaffe gonna gye gali tubeera mu kusiiba ne mu kusaba. Katonda atusanyusizza, atukoze bulungi, naawe togezaako n'osubwa. Ba wamu naffe ku lunaku lw'okutaano. Let us be in that prayer and fasting, and the Lord will turn around your life for good. In the name of Jesus. Mukama ibazibwe. Ku lwokutaano tutandika ssaawa era zezimu 11 ne tumaza ssaawa emu. Katonda tukoze bulungi, naawe agenda kukuyamba, agenda kukusanyusa. Ate olunaku lw'Essande tuba ne services 2. Etandika ku makya ssaawa 2 ya Luzungu lwokka mpaka ssaawa 4. Enda etandika ssaawa 4 mpaka ssaawa 7 Luzungu na Luganda. Katonda agenda kuwa omukisa. Jangu twegatteko, Katonda agenda kukuyamba. Oba onoonya kkanisa w'okusabira, eno kkanisa ntuufu nnyo. Katonda okuweera mu ggwe omukisa n'okusanyusa obulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ffe nno we tukulidde, ate Katonda atukoze bulungi. Omusumba ffe atusumbye bulungi okutuuka wano eno. Atusizeemu ekigambo kya Katonda era tuwundiddwa bulungi, era Mukama atukoze bulungi mu linnya Mukama waffe Yesu. Amannya gange ez'omusumba wa Lugembe Michael, ngenda kubanga nkuwa omukisa akawungezi k'olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yoweri essuula ya 2. Yoweri essuula ya 2 okuva kanyaaka 25. Yoweri essuula ya 2 kanyaaka 25 kagambibwe kati. Yoweri essuula ya 2 kanyaaka 25 kagambibwe kati. So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust, my great army, which I sent among you. You shall eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, who has dealt wondrously with you, and my people shall never be put to shame. In the name of Jesus, you will never be put to shame. You are a person of God. In the name of Jesus, mighty Savior. So some of the background, a brief background of the book of Joel. Yoweri nabbi wa Mukama ayitibwa one of the banabbi abatono mu Bible. Ekimuyisa omutono so kubanga ye mutono ne ebise ebisinga emirimu gye yakola oba ebitabo byawandiika volume yabo olusi kwe basinzira okugamba nti ono enabbi y'omu ku bannabbi abatono mu Bayibuli, nenga bonna bali b'amaanyi. Obweza bwa Mukama, abaweza ba Katonda bonna babeera b'amaanyi nga yiwe yabawa. Mukama ebazibwe. So Yoweri Katonda amuwa omulimu okubanga aweereza oba alagula oba asumba abantu ba Yuda. Yuda kitegeeza praise, kitegeeza ettendo. Mukama ebazibwe. Ebyafaayo bigamba nti Dawudi ne Sulemani waliwo babegamba nti Yuda ne Benjamin bo basigala bagoberera olunyiriri lwa Dawudi. Era we basigala bagoberera olunyiriri lwa Dawudi ne bakkiririza mu kabaka eyaddako nga Sulemani amaze okuvaako gwe bayitanga Rehoboam. Bamukkiririzaamu era bo ne bakola obwakabaka obwabwe obuyitibwa Southern obwakabaka bw'omu Maserengeta, Southern Kingdom. Kati Bayibuli egamba nti tribes ziri endala 10
zo wezitakiriza mu bo nezigenda ne kabaka nezikulibwa kabaka obwabwe nebiziba ne kabaka go bayita Jeroboam nabiranga yakulira obwakabaka bayitanga northern side, northern kingdom. Mukame bazibe kati Yoweri atumibwa specifically to the southern direction, to the southern kingdom. Bible ebyafaayo bigamba nti time reached, essala kyatuuka abantu ba Yuda ne bakulaakulana ne bagaggawala, ensimbi oba obugagga ne byeyongera. Ebyafaayo bigamba and they became complacent. They began taking God for granted. They turned to self-centeredness. They began practicing idolatry. They sinned against the Lord. So Joel comes to warn. He warns them and tells them the kind of lifestyle that you are living, it provokes God. It's going to bring judgment on you. So when they became complacent, when they began taking God for granted, kino tukirabye bantu bangi nnyo kati Katonda bayimusiza. So they normally they categorize God. It's like they put a God of the rich and a God of the poor. That's why someone can minister to God and they don't believe the word of God in that person. Sometimes because of the way he's putting on, sometimes maybe because of his stature, sometimes because of maybe the car the person is driving or the background of this person. We know very well that God is not a respecter of persons. When he chooses to use a person, he chooses you irrespective of who you are, of your race. His mercies just chooses you. Mukama baziwe. So kati kino kyekyaliwo webaajema mu maaso ga Katonda ne batwala ekigambo kya Katonda mu kubalaata. Bayibuli egamba nti webayonna mu maaso ga Mukama batanso okukola ebintu ebitategeerekeka, obwenzi n'obukaba nga bweyongedde, batanso okusinza ebifaananyi. Bayibuli egamba nti God brought judgment. Katonda n'aleeta enzige, locusts. Sometimes locust is a sign of judgment. Sometimes locust is a sign of judgment. Katonda gy'abaleesa eri abantu olw'obujeemu. Mukama baziwe. So webajeema mu maaso ga Katonda, enzige ne zijja ne zibayisa bubi ne zirya ebintu byabwe. So many things were destroyed. Crops and even animals died. Bintu bingi ebyabaawo, and it's like they retarded in their development. Those that had prospered, all their prosperity was now nothing. Kubanga enzige zaali zionoonye ebintu bingi, obulamu ne bubeera buzibu nnyo. Kati Yuda eyitibwa praise. But time reached, and because of the locusts, because of the destruction that was brought by the locusts, Bible egamba nti the destruction choked the praise that they had, and they began to weep. They began to cry unto God. Kati Yoweri ajja ng'ayogera gye bali. Now before the restoration comes, okuzibwa obujja tekunnawa kujja, there are decisions that we need to put in place as people of God. There are things we need to begin to do, and there are things that we need to stop as people of God. So as Christians, there are decisions we've got to make, whether to go on doing good or to change the direction that we are taking, and we take the righteous direction. You leave the wicked way and you choose a righteous way. If you want restoration to happen in our lives, in our families, I know many things have been destroyed, even at our workplaces. Business needs zifudde, amaka mangi gasaanyeewo, tufiiriddwa abantu, tufiiriddwa emikwano, tufiiriddwa bintu bingi, enkolagana nyingi zifudde. Wakati nga bintu bifudde, ebintu bisaanyizibwawo, ffe tulina
salawo okugoberera katonda waffe. Kimanye kino nti mu buli mbeera yonna katonda waffe abaawo. Yeetaaga muntu yekka amaliridde okumunoonya. Ekyamazima omalirira okutunuulira Mukama newankubadde omuyaga gufaanana gutyo ojja kumulaba. Bayibuli egamba Sadrach, Mesach ne Abedunego bali mu nkoomi y'omuliro ekolezebwa emirundi 7. Bayibuli egamba wakati mu muliro omusajja owookuna n'alabika. Kisobokera ddala Katonda okukusinkana mu mbeerayo. Kisobokera ddala Katonda okulabisibwa w'oli. Wobanga gwomu, if you're one person, it can be the second person in your situation. If you are two people, for example, a couple in a family, he can be the third person. Buli Mukama wajja ajja okukyusa embeera, ajja okutaasa era ajja okulokola abantu be. Buli lunaku wabeerawo akatyabaga. God always he has a redemptive plan. He has a restoration plan. He always wants to restore and renew our lives. He wants to bring us back into a place of harmony, into a place of joy. So waliwo ebintu byetulina okuteeka ebbali. Olina ebintu byolina okuteeka ebbali gwe ng'omwana wa Katonda. There's a kind of lifestyle that you need to put aside if you are to pursue righteousness, if you are to expect restoration to happen or to take place in your life. Tulina bye tulina okutandika okukola. Mukama ebazibwe. Waliwo amakubo ge tulina okuleka ng'abaana ba Mukama. Kati ekyo ebyomumirembe, 2 Chronicles chapter 7 and verses 13 egambye bweti, when I shut up heaven and there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send pestilence among my people. Verses 14, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face, then and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Mukame basiwe. There's something that you need to do on your side. Bayibuli egambye nti abantu bange batumiddwa erinnya lyange we banaakola bino. Ekitegeeza ekisooka, you can be a person of God and you are not humble. A person of God, you have a name of God on you but you are not humble. Yensonga lwaki ekyokulokoka obulokozi kyokka okuba nti kati nti namwatula myaka 10 egyayita tekimala kuyingiza ggulu. Mukame bazibwe. But the principles that you keep on doing daily. Salvation, it is a daily thing. We keep on doing it daily. We give a person evaluation daily on our lives, on our walk with God. How has been your walk with God today? Mukame bazibwe. Bibadde bitya, otambudde otya ne Mukama? Mukame bazibwe. So Bible egamba nti if my people are called by my name will humble themselves and pray. Secondly, you can be a person of God and you don't pray. You can have a name of God and you don't seek his face. Bible egambe, and turn from their wicked ways. In church today, there are ways that we need to put aside. We've got to pick the precious out of the void. We've got to put whatever does not profit us in the kingdom aside. Let us choose righteousness. Let us follow righteousness. Let us love God. Mukame baziwe. Yoweri essula ya 2 akanyika 12. Yoweri essula ya 2 akanyika kagambye kati. Yoweri 2 akanyika 12 kagambye kati. Now therefore, says the Lord, turn to me with all your heart, with fasting and weeping and mourning. 13. So render your heart and not your garments. Bible nti turn to me, munchukire, tuchukire Mukama. Wakati nga tukubiddwa, wakati nga COVID atulesa tuyuzizza. Waliwo akaseera ketulina leka tukyukire Katonda. Bantu bangi babivaako, baleka amakubo ga Mukama, bangi bekkiriranya. There's been a lot of compromise among the people of God. There's been a lot of compromise. People have compromised. They no longer seek God. Mukame baziwe. So
Bible egamba we should turn to God with all our heart, with all our heart. Bible egamba all, it means all, with all your heart, in prayer and fasting, weeping and mourning, okukaaba n'okukungubaga. 13 kagambe kati, render your heart and not your garments. So back in the Bible times, we are still in the Bible times, but long ago, when you read about our grandfathers of faith, Bible egamba whenever they declared the fast, they could smear ash. They could smear ash. They could also they could tear their clothes. They could put on sackcloth and begin to seek God. They could even leave their beds and sit in dust and seek God. Now God puts it on another level. He says now, render your heart. Muyuze mitima jammwe mu ngeri endala. Wembanga mitima jammwe mwe muli okusinza ebifaananyi, mwe muli obukaba oba obwenzi, mwe muli obutakkiriza mu Katonda, mwe muli okusinza mu bakatonda abalala, leka emitima giwulike, leka biyiike, leka biveeyo. Mu kuyuza emitima, rendering your heart means that blood can gush out, blood will come out. That is a sacrifice. Mukame bazibwe, tuyuze emitima gyaffe. Katonda atunoonya, mikwano Katonda ayaga tukomewo mutufatire ekyasooka. Weewaawo ofiiriddwa bingi, we've lost many things, but for restoration to happen in our lives, there should be a total change of a lifestyle, total change of behavior. There must be things that change in our lives. We've got to change out the way we do things. We are Christians. We are meant to be Christ-like. Mukame bazwe. Christianity is not supposed to be a religion. It is not. We should not do things like religious people. We are children of God. We are born again Christians. We are people of the New Testament. We are servants of Christ. Mukame bazwe. Teshina kyacho tuweereza Mukama. Tuweereza Katonda waffe. Mukame bazwe. Faba musinza era balina omusinza mazima ne mu mwoyo. Gwe nange leka tukyusa amakubo gaffe, leka tugobere obutuukirivu. Pursue righteousness, pursue holiness, love God, love brethren, do good to every person. Mukame bazwe. Buli lukya, do something good. Purpose to do something good. That's what God desires of us. Mukame bazwe. That is salvation. Bulokozi. Tambula nga bw'obuulira. Kyoyogera ky'oba okola kye tuba tukola ng'ekkanisa. Tuvumaganyiza Kristo ebweru eyo, tubuulira birala tukola birala ebweru. Ntera okugamba abantu bwe nti if your faith does not get its way into your private life, then your salvation is lacking something. Your faith must have its way to your private life. Obulamu bwo obw'ekyama bwa mugaso nnyo ng'obulamu bwe tulabako mu maaso ga Katonda. Nze nnyinza obutalaba mu kyama ne Katonda alabayo. Leka tuleme kutya bantu, tutye Katonda. Okuzzibwa obujja kubanga kunajja, Katonda ayagala total change in our lives. Total change, total obedience, total submission. Mukame bazwe. For restoration to come, there are things we need to do. We must become people of prayer. Mukame bazwe. Zaburi 24. Zaburi 24. Zaburi 24. Akanyinuza ka musanvu. Zaburi 24. Akanyako musanvu kagambe kati. Lift up your heads, all you gates, and be lifted up, you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Mukame bazwe. Eganti mwimuse emitweja mwebawankachi. Mwebawankachi. Gwoli mulyango oguyitamu ebingi. Ne Bible egamba nti mwimuse emitweja mwebawankachi. Ebyafaayo bigamba nti ekyawandiikibwa kyawandikibwa bino byabaawo mu biseera Dawudi ng'akomyawo sanduuko ey'endagaano ya Mukama. Mukimanyi mu biseera bya Eli, the covenant box was taken away and the glory of God parted. Ekitiibwa kya Mukama ne kigenda ne kitwalibwa.
Mukama ebazibwe ne kivaawo eri Isirayiri ne Bayibuli egamba nti Dawudi yali akomye sanduuke y'endagaano bintu bingi ebyabaawo waawo n'omusajja yafa kubanga yetekwatibwa bulungi kati bwebanga ekomawo kati kino kyali kati ebigambo bino byogerwa nga muco walina okubawo okweteekerateekera okudda kwa kitiibwa kya Katonda. Mukama ebazibwe. In the midst when many things have happened in life, we've gone to prepare for the coming of our Christ. He's about to come back. Ayinza okujja leero, ayinza okujja enkya, tetumanyi ffenna n'ekyamazima kiri nti atajja mangu. Naye akusanze oli otya? Let us make room for our God. Make room for God. It is an appeal to you and me to prepare the way for God. Mukama ebazibwe. Prepare God's way. Teekateeka ekkubo lya Mukama kubanga ajja. Akusanze oli otya? Mukama ebazibwe. Obanga obadde oyenda lekeraawo okwenda, obanga obadde obba lekeraawo okubba, oba tewa kimu kya 10 lekeraawo okubba ssente ya Mukama. Leka tukole obutuukirivu kubanga Yesu ajja, atajja mangu. Mukama ebazibwe. Ayagala tuzza bujja, ayagala kutuyamba, ayagala tusanyusa. Obulamu bwo buteekwa okukyuka, ebintu ebiteekwa okutereera. Mukama ebazibwe. So for restoration to come, there are things we must put in place. Amen. Mukama ebazibwe. There are things we must put in place. Now, after many things have happened in life, nabagambye nti leka tubeere nga tukimanyi nti our God is a merciful God. Katonda tayagala kukusaanyaawo, takuwa ky'otasobola. Mukama ebazibwe. Kyokka n'abaera balemereddwa, abaera bagudde. Our God is not only a God of a second chance, but is a God of another chance. That's why wetusomye mu Yoweri 25, njagala kumaliriza. Yoweri 25, Yoweri 2:25. Yensonga ati Bible eyogedde nti so I will restore to you after you've done this, after you've prepared your heart, after you've tore your heart and repented before God, after you've changed your way, there's a promise comes now. A promise comes in 25, verses 25. So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust, my great army which I sent among you. God permitted to come. Mukama ebazibwe. Kati agamba nti ngenda kuzza bujja kubanga okkiriza okukola bino, ngenda kuzza bujja. Si nsonga biki ebikulidde, si nsonga biki ebiridde emirimu gyo ebisaanyizaawo obulamu bwo. There is a promise for God to restore your life, to restore your business, to restore your family, to do you good. God is going to do us good. Mu linnya lya Mukama. It doesn't matter how much you've lost in COVID. It doesn't matter how much you've lost in other diseases. Eyinza okuba cancer. It might be AIDS. Kiyinza okuba ekintu kya kyonna kyonna naye nga kitutte ssente zo, kikulidde. Olaba naye wooli toli bulungi lwa nsonga nti ekirwadde kikulidde, oyinza okuba olwazizza, ofiiriddwa, osanga naye omaliriza dde ennyumba yo, n'okufiira okubaddewo okulidde ssente zonna. God is saying that I will restore to you. Mukama ebazibwe. In the time of COVID, I lost many people. Many people. Nali mpulaninze, nyina bye mpulaninze okubaako bye mmaliriza ka project yange ke mmaliriza nga mmanyi nti wajja kuba transition, nja kubaako nga ndi locatinga. Ne sente ne zigenda mu ngeri gye saategeera. Nfiiriddwa ono, nfiiriddwa oli, sente ne zidduka. Wakati awo nga neebuuza ebibuuzo nga mati Mukama kati nkoze ntya. I got this message around the time. God saying that I'm going to restore to you whatever has been eaten. Whatever has been eaten by anything, by this pandemic, by this COVID, by any sickness, whatever has been eaten, God promising that I'm going to restore to you. God is going to restore whatever you've lost. Wakati wano mu mbeera eyo Katonda agenda kukuddiza ggwe, mukyala gwe, musajja gwe, oba omuvubuka gwe ampulira, Katonda agenda kukuddiza by'ofiiriddwa, agenda kuzzaawo obulamu bwo. Oyinza okuba wenna okozekoze embeera ekukubye, Katonda agenda kuzzaawo, obulamu bugenda kutereera, agenda kuggyako amayuta ago, agenda kuwonya olususulu, agenda kukutaasa, okibanga kifu agenda kukiwonya, byonna kyonna kyekiri Katonda agenda kukutaasa. Abamu oyinza okuba nga embeera yajja nekujja ne mu kibuga
ne kasuka mu kyalo business egenze senvula mpola mpaka kati yekwese baginonya bunoonya kyokka nga yali ku mwanjo abantu bagirabira. It doesn't matter. God is going to restore you in the name of Jesus. Omukono gwa Mukama genda kukuzzaayo, ekitiibwa kya Mukama kigenda kwambala obulamu bwo, obulamu bugenda kukyuka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bayibuli egambe I will restore you all the wasted opportunities, all the years that were eaten. Emyaka gyonna egyalimu ebintu byonna, God is going to restore to you in the name of Jesus, mighty Savior. Katubijja mu bisuubizo kati Katonda akikolako olwaleero mu bulamu bwo. Awootudde njogera gy'oli nti Katonda azzaawo byonna bye wafiirwa, akuddiza emyaka gyonna gy'ofiiriddwa. You were a single person but you've lost relationship by nkolagana ku nkolagana zifa. Waliwo ekibaawo ne zidduka, waliwo ekibaawo ne zifa ne bakuyiwa. Katonda agenda kuddiza emyaka gy'oyonoonye, agenda kuddiza ensimbi ezigenze. Ekyo nkikusabira mu linnya lya Yesu, obulamu bwo bukyuke. Your life is changing now, not tomorrow but today. God is visiting you because faith is now. Faith is now. Katonda akukyalire, ataase obulamu bwo, ayambe amagenda go, obulamu bwo bukyuke. Katonda akusanyuse mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Wulira akanyiri 2:6 Bayibuli egaye bweti 2:6 chapter 20, verses 26. Bible egamba you shall eat in plenty and be satisfied. Yensonga ngesooka, God is taking you in plenty. There's a place called plenty. Plenty. God is taking you into plenty, and the Bible is saying you are going to eat and be satisfied. Ogenda kulya okute, ogenda kulya okusibwe. Embera ya COVID ekujjeko bingi, olya n'etokuta, abaana tebakuta, baludde n'okulya ku mmere gye baayagalanga edda. Lwaki sente kati zakkekwa, sente kati ntono. Mukama ebazibwe. Ne Bayibuli egambye nti you are going to eat and be satisfied because God is giving you plenty of anything you can think about, plenty of food, plenty of money on your account, plenty. Abamu kumwe your mobile accounts, you've taken long without receiving money that belongs to you. Buli ezijjako za mulala. Somebody calls and says, I'm going to send you money to give to so and so, not yours. But I'm praying to you this evening in this restoration service that God is restoring you. Opportunities, whatever you lost, there's a restoration happening even now in your life, in your family, in your business, in the name of Jesus. Obulamu kabukyuke, ebintu kabiterere mu linnya lya Mukama. Nkusabira mukisa, nkusabira ssanyu, nkusabira obuwanguzi mu linnya lya Mukama. Bayibuli egambye nti you eat in plenty and be satisfied. That is my first point. Plenty and be satisfied, meaning God is getting from being broke. It's getting from being broke to having plenty. God is getting you from insufficient to plenty, to having sufficient, to having more than you expect. So meaning your cup is about to overflow. In the name of Jesus, your cup, your basket, your store is about to overflow in the name of Jesus. One thing I know about a cup and a basket, it doesn't overflow in only one direction. Because God is pouring in abundance, so your cup is going to overflow from every direction. In the name of Jesus, there's going to be an overflow because God has promised plenty in your life, plenty of joy, plenty of happiness, plenty of money, plenty of food, plenty. There's plenty coming your way in the name of Jesus. Plenty, there's plenty of anything that you desire in life. In the name of Jesus, mighty Savior, whatever is stolen from you, God is restoring it to you plenty. You are going to eat and be satisfied. In the name of Jesus. Part B. And praise, you shall eat and be satisfied, and praise the name of the Lord your God. Part B egambe, and you will praise the name of your God. Remember I told you that Judah means praise. So when locust hit, when COVID hit, when cancer hit, when AIDS came in your family, your praise was choked. You were a child of God, but you ceased to be happy. It took away all the joy. It took away all the happiness
but God is promising to you that He's going to restore praise. In the name of Jesus, there's praise coming into your family. There's praise coming into your home, into your business. In the name of Jesus, you eat and be satisfied, and then you praise the name of the Lord. There's going to be rejoicing. There's going to be dancing. There's going to be dancing. You are going to dance. You're going to jubilate. You jump in the name of Jesus. You're going to skip. You're going to begin dancing, because there's something happening in your life. Even in this service, something is happening in your life. Something is happening in your body. In the name of Jesus, the Bible says that all things. The last time I knew about all things means all. All things means all. So the Bible says that all things work out for the good. So things are working for your good. There's going to be praise. There's going to be praise in your life, in your family. In the name of Jesus, God is restoring praise. In the name of Jesus, mighty Savior, you will eat and be satisfied. You eat Him in plenty and be satisfied, and you will praise the name of the Lord Almighty. Ensabye Katonda kuongere tendo, Katonda zukuze tende libadde lyafa, etende libadde lyazikira ne mu kifo kino kya Cornerstone, etende libadde lyazikira eri muweereza gwe, eri muyimbi gwe, eri mukebezi gwe, eri muvubuka gwe, buli tende lyonna libadde lyazikira. May the Lord rest praise in the name of Jesus. Katonda akunyonyogera osekenseko mu linnya lya Mukama. God is going to tickle you and you laugh. You'll be joyful. You are going to joy in the Lord Almighty, because God is restoring praise in the name of Jesus. Mighty Savior, ogenda kusanyuka, ogenda kujulira Katonda mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Ensonga yange ey'okusatu, Bayibuli egambye, who has dealt wondrously with you. Whatever God does is wonderful. Whatever God does is wonderful. So God is dealing wonderfully in your life, in your family. So meaning God is doing a wonderful thing in your life. There's a wonderful thing happening. Yes, it has been tears before. Praise the Lord. But God is doing a wonderful thing in your life. In the name of Jesus. Psalms 34, the Bible says that I will praise the Lord at all times. I will praise the Lord at all times. At all times. So it doesn't matter what is happening. God is doing a wonderful thing, and we are going to praise the Lord at all times. Even in dark, we are going to praise the Lord. The prison doors are going to get broken. Every chain is going to get broken. I pray it breaks today in the name of Jesus. When we praise the Lord, the God that has been praised, the God that has been worshipped, there's a way He answers immediately. The Bible says that when Paul and Silas began to praise the Lord, immediately the prison doors, the foundation of the prison shook. Nkusabira mu linnya lya Yesu. As God is doing something wonderful in your life, as you begin to praise, as you continue to praise the Lord, in Nsaba Mukama, may the Lord do something immediately. Right now, may God do something in your life. I'm praying that those foundations may begin to shake in the name of Jesus. May the Lord fight for you. May the Lord redeem you. May the Lord comfort you. In the name of Jesus, mighty Savior. Bible egambye, njala kumaliza akadde kadduse. Bible egambye, akalala akaddako, Bible egambye bweti, egambye, and my people shall never be put to shame. My people shall never be put to shame. Meaning God is fixing your life. Whatever has been bringing shame in your life, that is no more. It is no longer there. There's now protection around you. God is shielding your life. God is shielding your family. God is shielding your business. In the name of Jesus, whatever attacked your business, whatever attacked your family, whatever has been attacking your life, your children, it is no more. God is doing something new. God is doing a wonderful thing in your life. There's going to be plenty. You are going to eat and be satisfied. You are going to praise the name of the Lord. God is restoring praise in your life. There's a wonderful thing that God is doing even this evening. In the name of Jesus, I'm praying that God may hide you in His sacred tabernacle, in this sacred place, in His pavilion. May the Lord shield you. May the Lord protect you. May the Lord comfort you. In the name of Jesus, even in the midst of challenges, I'm praying that God may come up for you.
in the name of Jesus. In this darkness of COVID, may the Lord come up for you as light in the name of Jesus. May the Lord restore double. In whatever you've lost, may the Lord restore double in the name of Jesus. May God's goodness overtake you, overshadow you in the name of Jesus, mighty God. May God give you a new name, a new name, a new name in the name of Jesus, mighty Savior. Katonda akuwa erinnya ppya, akusanyusa, akwambaza amaanyi amapya, akulwanira entalo, akusukkulumye, akawungezi k'olwaleero omukono gwa Mukama gukuyimuse, gukugjeyo mu linnya lya Mukama. Nkusabira mu ddiro w'oli, nkusabira wonna w'owulira era w'olabira saaviisi eno. Katonda akusinkane mu ngeri enjawulo, abalina embuto eŋŋumba, Katonda ggula olubuto lwo, kubanga aleeta tendo. Abamu kumwe bagamba nti myaka gyayitako, you are past menopause, but I speak to you as a servant of God. Katonda akomyawo essanyu. God is restoring your joy in the name of Jesus, mighty Savior. There's going to be expectation. Ogenda kuddamu osuubire mu linnya lya Mukama. Katonda akuwa abalongo, Katonda akuwa abaana basatu, akuwa triplets in the name of Jesus, mighty Savior. May God's hand be so true, be so evident in your life, working and restoring your life in the name of Jesus. You are past menopause, but God is doing a new thing. He's the God of Abraham, is the God of Sarah. He causes them to give birth even at 100 years. Katonda asobola gwa emyaka eno kuzaaza, asobola obufumbo bwe tebugenda kufa, kuba God is doing a new thing. Your marriage is not dying, it is not breaking. God is doing a new thing and you're going to see it. God is doing a new thing in your business, in your ministry, in the name of Jesus. God is bringing more opportunities of ministry in the name of Jesus. Your gifting is coming out. Nkusabira mu linnya lya Mukama, ekirabo kyo kiveeyo. Katonda akusanyusa, akusasire, akutaasa, akulwanirire mu linnya lya Mukama. Business yagijje mu kwekweka. Olwaleero wa business Mukama zaayanjula. Katonda akuzzaayo ku mudaala, wejja weekweka ne Mukama akuzzaayo. Oyingira ekibuga nateera, obuweereza abo buddayo mu kibuga mu linnya lya Mukama, buddayo mu kibuga mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Embaga yejja omwaka guno wanaabaawo akwogereza, omwaka guno wanaabaawo ajja ng'ali siriyasi, bonna abazze babadde bafere ku luno lwokka. Katonda aleeta omuntu omutuufu mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. I'm praying that God restores you in the name of Jesus. May the Lord restore, may the Lord bring plenty, and may you eat and be satisfied in the name of Jesus. May the Lord restore praise in your life, in your family. I speak praise in the name of Jesus. May the Lord perfect that wonderful thing, that wonderful work that He's doing. May the Lord build a hedge of protection around you in the name of Jesus, mighty God. God bless you, my friend. God bless you so much. You might be there and you want to get saved today. You want to give your life to Christ Jesus now. Time has really gone, but I want to pray for you. Repeat these words after me. Say, Lord Jesus, today I receive you as my Lord and my Savior. Today I have heard the gospel and I give my life to you. I'm born again now. In the name of Jesus, rub my name from the book of death. Write my name in the book of life. I'm yours. I belong to you. I'm a child of God. In the name of Jesus, Father, bless those children. Bless them, establish them in the word, show them the election, the right way to go in the name of Jesus, mighty God. Obalokose nonye kanisa ebuli ekigambo kya Katonda, ebulira enjiri, ebulira obulokozi, esomesa Bayibuli, ginonye Katonda agenda kuweerayo omukisa. Ekirala obanga obeera kumpi, njagala kukwaniriza ku kanisa eno, kanisa nnungi egiza ekigambo kya Katonda, nkwaniriza jangu wano ku Cornerstone. Buli lunaku osobola okusinkana musumbafu omukulu abeerawo, omusumba Fred Kasule Saalongo agenda kukusabira, agenda kukusabira, agenda kukubuulira ekyokukola, tujja kukubatiza, naawe ogenda kusumulwa era ogenda kuteebwa mu linnya Mukama waffe Yesu. Oba osabira wala, obeera wala, nonye kanisa egiza ekigambo kya Katonda mu linnya Mukama waffe Yesu. Abalala amasimu gayita ku lutimba awo. There are numbers that passing on the screen. Awo nyini enamba ezo, ekisooka osobola okuba ku namba ezo, bajja kwogera naawe, bajja kukusabira ku namba ezo zennyini. Ekirala, essente zo waayo sente zo wagira obuweereza buno. Let us partner with this ministry. Giving into this ministry, you are partnering with God. Oba okolaganya omu ne Katonda, tasobola kukuleka. Katonda mwesigwa, tasobola kukolera emirimu gy'okoze ggwe okuwaayoko. So njagala kusabira mukisa. Airtel waayo sindika katikati, MTN sindika katikati, leka sente yetuuke
sindika katikati tumalako omwaka kano nasoboledde okukusanyusa ne mu byensimbi zo sindika kano kuwa omukisa kankusabire kano takyuka bonna abawayo mbasabidde omukisa gwa Katonda bayimusa bakyala abo bayimusa basajja abo bakulaakulanye mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu nsaba njogera gy'oli nti wankaki y'ebibuga wankaki z'ebibuga ez'amawanga tezigenda kweggalira ggwe zinaabeera nga nzigula essaawa 4 ku lulwo mu linnya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu Katonda mwennyini akuyimuse akusanyuse bizinensi yo Mukama agiralaase. May the Lord display your business in the city in the name of Jesus. Wherever you are, may the Lord bring clients that are divine, people that are going to buy and bring money in the name of Jesus. May the Lord expand you. May the Lord prosper you. May the Lord bless you and keep you in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Mukama kuwa mukisa. Mu linnya Yesu Omwana Katonda omulamu. Amen. Amen.